Eno bakadde banno bakugamba Mpuuga de Mapuuga gwe gwe ŋŋamba bakadde banno baabano abalina kye bakugamba wawabye. Muganda wange nsanyuse okukuwuliriza n'ebigambo by'oyogedde nga Bobi Wine avuddewo e Masaka okuziika byonna tubiwulidde. Bobi Wine w'abeereddewo obadde tosobola kwogera ng'olinga kkapa e, edduukiddwako emmese ng'oli munakuwavu. Kati avuddewo otandise okusindika obusegwa, otandise okwogera ebigambo ebiyitirivu. Mpuuga ani yakuloga? Mpuuga ani akusasula? Mpuuga kiki? Lwaki tosobola kulaba levu yo? Levu lwaki togiraba? Azze e Masaka baagala kubalyamu maaso. Azze e Masaka gwe tosobodde na kwogera ng'otidde abantu okwogera. Bwanika avuddeyo okwogera badde bamugyamu amaaso olw'abalungi olw'abalungi eh, agala Bobi Wine tewali kigambo kyayogera ne kiba kibi. Naye mwe mugaanye okukola ki? Okutegeera n'okuwulira. Mpuuga munnaffe mukulembeze kirabika waliwo akutuma olaba olemeddeko wazza emisango walya ssente neera ogamba siziryanga naye ffe naffe abaali abawagizi bo waliwo akutuma. Kaakati oyogera bingi olwokuba avuddewo ozza ewuwo oleese banamawulire oyogera gwe n'Abedi mwogera ebitayitika mukamwa nga abeeyo be babawa obululu. Kaakati kaadi mwali musaba yaaki e, eya Bobi Wine oba abeeyo baali babawa obululu ne musooke mukole risaaki nti olaba baagala tulyamu amaaso nga tuli Masaka tuli waffe naye era mukyekaza. Basajja mwe musigadde mwekaza eh? Muganye okutegeera eddaala lyammwe mulemeddeko mulina ebintu bibiri musobola okuba nga muli oba ekyokubiri mpuuga olina akusasula olemeddeko olina akusasula naye akusasula olimba ojja kukakana owanguddwa. Bobi Wine tawangulwa ojja kukakana akuwangudde olwokuba waliwo akusasula kyovudde olemerako naye nze nkugamba muganda wange. Mpuuga olemerako bwereere ebintu byonna mubitwala mu Buganda mwekweka mu Buganda mwekweka mu Kabaka. Eh, Bobi Wine bw'abuuza Kabaka, Kabaka si, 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 ye, ye si Muganda teyetagisa te, kubuuza Bobi Wine bwamu Ndowooza muwulira abakadde banne bamugambako nti gundi osusse wewandikomye byokola tebigwanidde muve mu lwali muve mu ŋŋambo muve mu folokoto nti mmwe waliwo abasasula olidde endowooza n'abasajja abakulu balabye babbo bali balowooza mbu bya myaka mikulu nnyo n'olwekyo bakulu bannaabwe bajja kutiitira bagambe nti bakulu bannaffe nanti boogedde bali baana bayaaye abantu bonna kati balaba amazima balaba ekituufu toyinza kuba mubbi nobba obukadde bitaano ne bagambako aye nowalala mbwa nze sijja kwetunda kubanga nabba toyinza kuba munyazi toyinza kuba mugwisiri bwotyo nogamba mbu nno ate gwe ensi ejja kuwa enye tolerance ng'ate oli mubbi ababbi situkolagana nabo era owulidde buli muntu agala babbi abantu bajjako omusolo muyitirivu nga musente mubanzibe bapuga bakulu bagamba. Muganda wange nsanyuse okukuwuliriza n'ebigambo by'oyogedde nga Bobi Wine avuddewo e Masaka okuziika byonna tubiwulidde. Bobi Wine w'abeereddewo obadde tosobola kwogera ng'olinga kkapa e, edduukiddwako emmese ng'oli munakuwavu. Kati avuddewo otandise okusindika obusegwa otandise okwogera ebigambo ebiyitirivu. Mpuuga ani yakuloga? Mpuuga ani akusasula? Mpuuga kiki? Lwaki tosobola kulaba levu yo? Levu lwaki togiraba? Azze Masaka bagala kubalya mu maaso. Azze Masaka gwe tosobodde na kwogera ng'otidde abantu okwogera. Bwanika avuddeyo okwogera badde bamugyamu amaaso. Olw'abalungi olw'abalungi eh, bagala Bobi Wine. Tewali kigambo kyayogera ne kiba kibi. Naye muganye kukola ki? Okutegeera n'okuwulira. Mpuuga munaffe mukulembeze kirabika waliwo akutuma. Olaba olemeddeko, wazza emisango, walya ssente, era ogamba siziryanga. Naye ffenna ffe abaali abawagizi waliwo akutuma. Kaakati oyogera bingi olwokuba avuddewo, ozeewo, oleese bannamawulire, oyogera gwe n'Abedi mwogera ebitayitika mu kamwa nga abeeyo be babawa obululu. Kaakati kadi mwali musaba yaki eya Bobi Wine oba abeeyo bali babawa obululu? Naye musooke mukole risaaki nti baba bagala tulyamu amaaso nga tuli Masaka tuli waffe. Nera mukyekaza basajja mwe nera musigadde mwekaza eh? Muganye okutegeera eddala lyammwe mulemeddeko muli mulina ebigambo ebintu bibi musobola okuba nga muli oba ekyo kuyifuga olina kusasula olemeddeko olina kusasula naye akusasula olimba ojja kukakkana owanguddwa Bobi Wine tawangulwa ojja kukakkana akuwangudde olw'okuba waliwo akusasula kyovudde olemerako naye nze nkugamba muganda wange Mpuuga olemerako bwereere. Ebintu byonna mubitwala mu Buganda, mwekweka mu Buganda, mwekweka mu Kabaka. E, Bobi Wine bw'abuuza Kabaka, Kabaka si, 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 ye, ye si Muganda, teyetagisa te, kubuuza Bobi Wine. Bwamu Bobi Wine bw'abuuza Kabaka ye si Muganda era teyeetaagisa kubuuza nti Kabaka wange aliwa. Ah, Mpuuga de Mapuuga mujja kukkiriza ah, nti Uganda eno kati ndalamuku era abantu ebintu bino babitegeera bulungi. Mwe ne munakola katemba wammwe ne munakola ebyo ebintu byammwe mugenda mukola atwali akatamu kakyasirwazibwa. Bannayuganda bagezi, Bannayuganda balaba, Bannayuganda bakenga, Bannayuganda bekenneenya ensonga namanya nti ensobi eri wano, omusajja ono yakola ensobi, omusajja ono yakola ensobi wano, tetusaanidde kugoberera wano. Bannayuganda bali mu kubona kyekisooka baagala kulaba ku nkyukakyuka naye mwagala kubaza nsawo za musigejjisa mu basente bumupakira musawo mu basente mu nsawo mu basente bumupakira musawo Uganda abona mu musolo gwaguka mu musolo ate za musolo bazibiri abona ate nga mweri mubalira musaana mukube balayi abakube balayi mufenga muzunga mufenga muwunyeko mufenga muwunyera ate nga buli bantu babeekokkola nene bwekiti kuba bannange mutuyisiza bubi temukoze bulungi bantu mmwe Uganda muyinga bagamba nti bannayuganda oba bali awo tebategeera naye nga bannange tulina tutegeera aye tulina gye tulaga twetaaga ensi yaffe eno ebe ddala ensi eya ddala ebe ddala ensi ey'omulembe ebeere ensi gye twesiimisa ensi wamma ffenna nga tugyeyagaliramu nze naawe n'oli n'abaana baffe Uganda Mukama yagituwa n'agiwunda bulungi nga ffenna etumala naye abantu abamu balowooza nti bo be bannannyini Uganda okusinga abalala era bo balowooza nti bo balangira balina kukolerwa Uganda omulala obone oyisibwe ng'ekyonziira oyisibwe ng'ekyokutale bo bemisa beyagala n'okutereeza eggwanga lyaffe okugoba nakimalira Museveni n'akakundi akekikyawo kwatambula nako abantu be bali nabo abamutembeka abamutwala eri tulina okugoba tulina tulina okubeesamako eggwanga lyaffe tereere Uganda ne tunyumire Uganda tujaliremu Uganda tugyesimiremu nga twejjako ebintu ebyo ebisajjasajja ebyo ebitalina amakulu ebisajjasajja ebyo ebitali bitali binnayuganda ndowooza ebintu ebyo ebitamanyi nti nno eggwanga lino lirimu abantu abantu abo beetaaga services abantu abo bawa omusolo abantu abo balina ennaku bo nga balowooza nti ennaku eri ku sayidi yaabwe kati gwe service provider gwolina okuba buli kyebeetaaga bo beeyagale naye ate nga gwe obonabona tetagenda kukkiriza kyetugenda okulwanirira okulanga eggwanga lyaffe ensi yaffe Uganda wamu ebeera ensi eyaddala ensi ffenna gye tunenyumizaamu ensi ffenna gye tuneeyagaliramu ensi ffenna gye tunaabeeramu wamma nga tunyumirwa ate nga tuzimba eggwanga lyaffe bulungi okulitwala waggulu kale wenna gy'oli mukulu Mpuuga ne Bampuuga mumugambe nti bakulu banne bamugamba bamusindikira obubaka obubaka obwo yandibadde abuwulira obubaka obwo yandibadde abuteeka ku mutima n'amanya nti eriiso ly'omukulu addugala lwe walaba bakulu banne balaba nti osobezza wandibadde weetereeza kubanga ate wayonoonye luno n'okatagga katazze n'olwekyo gwena gy'oli Munnayuganda yimuka ku makya olowooze ki kyenkoze ekijja kudde Museveni ensi yaffe ejja kutera mbaagala nnyo mwenna baliko taye mwebali kubaako Dunda lwanna mugereka kitaffe oyo agamba ggulu gesange tuyakudamu mweraba.